ngamba Ankole muri mwabantu bwe bati Tutsi abayima abakiga n'abanankore kata abakiga n'abanankore babayita Bairu ate bari bana b'abantu kati kye tusanga abana b'abantu abatusi n'abahima bebayino obusobozi buri kintu kyonna bwe tugenda mu by'obufuzi bebasarawo anaanaakulembera ekitundu kino ate bwe tugenda mu by'obufuzi fa abairu tetubeera na busobozi bw'okunoonya abakulembeze betwagala ate wabeerayo embundu ne ssente bwe bigaana n'okukuta bakola ki bata bwe tugenda mu by'obulamu tuyina rifaro embalara ya Western Region naye ebizimbe ebipya ebirimu private they are owned privately bya bwananyini then tuyinamu n'amaduuka g'amaragara aga bwananyini nga siga private ate tuyinamu bine ebizimbe ebikade bye bazimba mu rugimu y'oboti kati ebyabanaku abiru mwe bagenda ate n'osanga abalwadde nga beebaka wabweru bali ku oxygen bali ne ku drip ate ne nga ebikozesa mu ddwaliro bakugyako ssente kati okulaba nga CT scan bakugyako emitwalo 3-3.5 buli kimu mu ddwaliro tukola ki tukisasula ate nga lya gavumenti ate mu masomero osanga essomero limu lina abaana nga 7 nga bayina abasomesa nga 10 or 7 mu private ate nga tebayina na classrooms aw'okutuula ate n'ekirala mu education wabeerayo scholarships eziva mu state naye zigenda mu families ezimu zine z'abatu ezatusi n'ebayima ate economically mu byenfuna bebayina ebyenfuna eby'amaanyi bebayina zi factories ate tebasasula misoro tebasasula bills z'amasanyalaze tebasasula bills z'amazzi ate oluvanyuma ezo zona bill baziteeka ku bana abairu abayina obubizinesi obutono ate n'ekirala mu Ankole region bano the Tutsi and Bahima bebayina okusalawo mwana waani agenda ku mulimu guno mwana waani anaagenda mu magye anaagenda mu poliisi n'obw'otuukayo ekyo kikugoberera ne bagamba ono omwana wa gundi tumuwe ekifo kino kati ffe tusigala nga abairu tukolera the Tutsi and the Bahima ate bwe tuvaayo eggwanga lituraba kimu naye bo the Tutsi and Bahima beekwese wansi w'abairu okulimba eggwanga mbufena tuli kimu bayina abairu be bakozesa ngeno nga bwe kiri the ministers the what nga bava mu Buganda region mu other regions ne waffe bwe kiri naffe bajjayo ne bakujjayo ne bakukozesa naye nga toyina ki toyina buyinza Thank you very much. Kati abairu bajja kubeera all over the country, not just Banankole and Bakiga. If these people have their plan, they want to make us also Bairu. For me, I'm not a Mwiru. And I will never be anybody's Mwiru.